Kale, kansubira nti wakedde bulungi yonna abalungi abatulaba gye musinzidde okubanga mutwegeka amaaso tusinzidde kaliisizo era ng'ekyalo kwe tuli bakiyita Kalagala yewali ebijja bya bajjajja b'omugenzi Tamale Mirundi Senior olunaku lwaleero wagenda okubeera nga aganzikibwa. Kino kye mugenda amaaso n'okubeera nga mulaba wewali ebijja eby'omugenzi era nga bannamawulire bannange bagezaako okubanga baba informinga mu mbeera emu oba mu mbeera endala okwongera okubatangaazaako naffe gwe mulimu omutongole ogwatukeezezza wano ku kijja okusobola okulaba nga tubawo embeera entuufu egenda maaso. Bangi ku bantu babadde boogera era nga engambo zitambula wakati mu bigambo nti omugenzi yali alaamye entaana ye erina kubeera nga ayimiridde buyimirize ku bijja bya bajjajjaabo okusobola okulengera abaneegiriisiza mu luggya olw'ennyumba eriraanye ebijja bino so ng'ate abalala bagamba nti nedda tekisoboka mbuwangwa obwaffe obwa wano omuntu alina kuba ng'aganzikibwa buganzikibwa oba alina kwebasibwa bwebasibwa ku bijja bya bajjajja be munneegatteko wano ku mukutu viki exclusive nga video emugiwaka like tusobole okuba nga tumanya ensonga eno era tusobole okulaba nga tujigusa mu mbeera emu oba mu mbeera endala kaakati mu kiseera kino entaana eno bwe muba mugyetegereza engeri gye baagisimyemu simanyi oba gy'oli osobola okuba ng'ogibawa bulungi era ono omusajja nkozeekoko naye ebiseera bingi nga entaana zaasima ziteekebwateekebwa mu mbeera emu oba mu mbeera endala mukama wange neleero weebale kuteekateeka naye ensi tekumanyi mannya leero kansaba amannya go bagategeere amannya agange mpitibwa Steven yesebo nkolera Uganda Funeral Service kandi mu department ya construction grave construction yesebo ensonga lwaki twakoze gulevu kweti mu mpisa z'abaganda omwana atayimirira ku muzadde we so taata w'omugenzi y'oli yaliwa oli asibiddwa terrorist okay kati tosobola kuddira kuziika mwana ng'ayimiridde ku kitaawe ezo teziba mpisa nungi kati saba tugoberera obuwangwa okay abantu abasinga babadde balowooza bagamba era batambuza amawulire nti entaana eno bagisimye ng'omugenzi waakuyimiriramu busimbalaala ensonga eyo eri etya kuba kati entaana ndaba teyawukana ya bulijjo anti kyekiri kye nkugambye nti tetusobola kusimba mwana ku kitaawe mu maaso g'omuzadde tokula osigala oli mwana nsonga lwaki twagirese bwe tutyo kibeere ennomo kibeere mu mpisa ezaffe ez'obuganda senga nti abadde ku kijja kye nti kikye tekisoboka naye ku kijja ky'abazadde kwe bali tekisoboka kisoboka kubeera ku muntu ng'ekijja yakyetandikidde ekijja nga yakyetandikidde kikye nga ye senga nti adde agambe nze taamala ekijja kyange nze nkitandise kisoboka naye ekijja ky'abazadde tekisoboka mu mpisa ng'eno abantu nga beetandikidde ebijja waliwo yali awadde oda okukola entaana eyawuka ku zino ezaffe ensi zeemanyi nti nze nyina kubanga neebaseewo oba kale tugambe mu kifaananyi ekifaanana ng'omugenzi kye yali yayogerako obwogezi kitaateekebwa mu nkola mu ddaame lye ekyo mbadde ebbanga lye mmaze ntubali tunabakifunako ono yabadde ng'ali ng'akisoose naye ate nga tusobola kumenya bulombolombo bwaki bwa Buganda embeera eyabaddewo wakati nga okuba pulaani y'okuzimba entaana eno tewabaddewo contradiction oba okusoomoozebwa kwonna nti omugenzi yagamba tukole kino nti famire egamba tukole kino ebiseera ebisinga ekibaawo mukkaanya n'abafamire n'abeewaka ne mbabuulira ekituufu omubuulira ekisapozisa okukolebwa ebiseera ebisinga kale osobola okukireeta mu ngeri y'amalala naye bw'omunnyonnyola ekituufu bakitegeera okay so kaakati abaatukakasizza mu kiro natuganze omu kubaasimye era omusajja tumuteekayo nga wa busimba manyi wabawo palapase n'okwagala okubeerako nnyo kale tugambe okutrendingako ku mitimbagano naye
fwe tuba tuzise kati nga fwa ba Uganda fino tunojja no mugamba kino na kino babitegeera wakati bagenda okusindika mu kifo baba manyi ojja solo kwataganya embeera eyo we kusomozebwa kwabaddewo okuyomba kwabaddewo era mukkakkana n'oba tuuza mujje gwe gundi na gundi kino kirina okukolebwa. Thank you so much. Uganda Funeral Services ndabanga services zayo oboli awo mumberemu oba mumbere ndala ze zisinga osimye ntana nno za abantu banji zembaddeko ko nawe era nsaba olunaku lumu mbewo ngo omujulizi ku ntana ayo. Kale abatulaba ku mukutu Vic exclusive. So ndoza tujjewo ko rumors ezo oba engambe ezibadde zitambuzibwa ezibungesebwa entana gy'oloba osobola okugiba wa na clear view musobodde okubanga mugiraba nti olugambo dwo tulujjewo omugenzi tamale mirundi senior omukukunavu si wa kubanga ayimirizibwa buyimirizibwa mu ntana wabula wa kubanga yebasibwa bwebasibwa mu ntana okusinzira ku mukugu oba ku injiniya yasobodde okubanga azimba n'okuteekateeka enju y'omugenzi ey'oluberera mu mbeera eyo. Sanchez reka nkwiteko ko wano tufuneko ko ku mwami oyo. Okay. Ebbirisibwamu ekitiibwa mu nsi yonna naye nga ebisoboka bikolebwa n'ebitasoboka tebisobola kukolebwa. Tugeze ng'omuntu okusiba okuzika ng'oyimiridde ekyo kikontana n'ennono za Buganda naye nga omufuye naweebwa ekitiibwa niwe yagala bitekebwa mu nkola biteekebwamu singa tebimenya nono na mateeka gaggwanga. Yes. Ya oru enono mu Buganda siulira ngayo bali bazise nga imiride naye okusalawo ku omugenzi kisoboka okuteekebwa mu nkola singa omugenzi abaya kisaba ani kugambye ekintu kimu nti omugenzi osobola okweyagaliza byonna byeyagadde ng'okufaako kubaddewo naye bwe batebimanya mateeka ga ggwanga naga nono. Yes, tosobola kukola kintu kiriweewo amateeka. Yes. So mu buli ngeri yonna ekiringa kugamba nti wano mu Buganda nti bwe nfa omunamba gwange bagwokye kituufu basobola okugwokya naye ng'ate wano waffe abantu babookya naye Buyindi oba China abantu babookya. Yes. Okay. Yeah. Amanya Kagugube Matia Mulindwa. Yes. Tuyanze. So mukasera kano eyembera egenda maso bigambo bya kubanga bisimulwa era bigambo bya kubanga bikakasibwa ebi ebituufu byokka oboli awo ebigenda maso mu kifo kino mu kadde kano era nga current information eraga ekakasiddwa nti omugenzi senior tamale mirundi omukuku navo si wa kukolebwako mu mbeera y'okuteekateeka omukolo gwe guno ogusembayo ng'ebigambo bwe bizze biwulirwa ng'olugambo bwe luzze lutambula ekituufu mukifunye kyakubeera nti aganzikibwa ku bijja bya bajjajjaabe so si wa kubanga ayimirizibwa ku bijja bya bajjajjaabe era abantu bangi obwedda beekulungula okuva ebule n'ebweya nga bajja waakiri baagala okutuukakokko ku ntaana eno weeri bakakase nti omusajja alimu upright oba tali upright but all in all abantu bazze mbungi basuzeewo mbungi wane kalisizo kalagala okucelebrating obulamu bw'omugenzi kati tamale mirundi omukuku navu bangi ku bantu bamwogerako birungi byereere era ekimu ku eyo ebasinga okubanga boogera ku mukuku navu tamale mirundi senior kwe kuba nti abadde musajja ate eri antama kwe kuba nti abadde musajja ayimirira ku kigambo kye okwosaako n'okuba nti abadde musajja ayimirira ku mazima ng'ayogera ekituufu yadde nga mu kaseera ako kiyinza okunyiiza omulala ng'alaba ng'ekikyamu wabula oluvannyuma bw'okirealizinga nti omusajja ekigambo kye yayogera oba ebigambo bye yanjogerako bye ebigambo ebituufu kikuwa mangu nnyo okuyiga n'okukkiriza mu buli nsobi gy'oba okoze mu bulamu obwo abantu b'ekitundu baneighbors baani bonna babadde basiima busiimi bulamu bwe era teri muntu yenna gwe waawulidde ayogera kigambo kibi ku mugenzi nga bw'eri empisa yaffe era bw'eri ennono ya Buganda nti omugenzi tayogerwako kibi
Echo chechimu kukalombolombo akasinzo kuba oba yempaji sinzo kubanga enywezebwa mu kufa kwa mugenzi Tamale mirundi sini yanti banji ku bantu abagezezaako kubanga bakungubagira wamu naye bakumya akalombolombo n'empisa eyo teri muntu ya mwogeddeko kibi n'ezibadde ziringange ngambo as Vic exclusive media group tugezezaako kulabanga tu clarifying ensonga eno eya enyumba ye eyo lubeerera nevao. This side wewali omugenzi tata abadde azaala omukukunavu Tamale mirundi eyo ye nyumba ye webamuganzika eranga side yeno ye wali tata then this side je batadde mutabani we obo omwana. Yes, so omukuku navundoza weba mutadde sina bingi bya kubagamba okuleko okugamba nti omwoyo gw'omugenzi guwumule mirembe era n'ekitangala oboli awo kimwakire mukama wange nga bitalo nye ebyagudde amanya gaffe obadde mutuze mutuuze wakuno ntalamule mirundi muganda wange bamama waffe baluganda to get different milk bamboo to pack. Adam Vanimalok Funa, Maudi Gano, Family, Mwagwewa, Mo, a situation. Would you go to Funyagun and you go to Malava de Mutuaman in your family? But that to Gasa, but never do. I told to not go to you, Kuvakati. A man you got to wed them. That we are going to go to the house. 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 Takutasobola kukulaga nti gwe oli muntu okoze ekikyamu okulaga nti gwe oli mutuufu abadde muntu ali straight ku buli nsonga yonna abadde muntu mulungi nnyo mu buli ngeri zonna lwakuba nti abantu abasinga wano baagala nnyo ne bwaba tubamuyambe n'omusuubiza abo kimusanyusa okusinga omugasi jja kkuyamba Tamale abadde taliineesa okugambira obulaza nja kkuyamba basijja kuyamba oba nkubira lunaku bwe luti oba kakanga buli weba omutuukiridde ku nsonga akubuulirawo kino jja kisobola mbadde sijja kisobola abadde muntu mulungi nnyo okuva mubuto ng'eggwanga Uganda era political analyst avuddewo because bw'abadde atuulwa okusensula ensonga ez'ebyobufuzi obadde owulirira ddala nga zinnyikira olowooza eggwanga liviiriddwako muntu kikaaki kati abantu abasinga okutegeera kwabwe kuba ku ekyo kye kyayagala naye abantu abadde bagoberera nnyo Tamale oluvannyuma lw'okuba nga bazze basensula ensonga abamu baasooka mukyawa abalala bamwagala oluvannyuma abalala baasooka mwagala ate oluvannyuma ne bamukyawa naye ng'olw'okuba ebintu by'abadde ayogera bisanyusa abantu abamu abalala ne bibanyiza naye bwe balwawo akaseera nga bw'ogambya batuuka ne bagamba omusajja yali mutuufu ku kino yali mutuufu ku kino naye ng'eggwanga lifiiriddwa kuba Tamale abadde talina nnyo muntu gwakwatirwa nsonyi kubanga wawaggulu oba wawansi naye nga mubuulira okoze kino kikyamu kino kituufu kukawa embeera ze bwe zibadde mu bulamu bwe bw'omulabiddeko momenti ki gy'ogamba nti eno erirwawo nnyo okunva mbwongo bwange kaganze Tamale mirundi natandika okubeera naye nga tuyiba tutubeere wajjajja eri ebyerima tujjanga mulumbula tubeera wano bamaama oluusi ne tuddayo ewaffe eri mu kyalo ne tubeera ne kugamba abadde muntu soso nga muntu talina buzibu nnyo Tamale tanyiigangako talwanangako na muntu wabula ebigambo ebyo byabadde akozesa era naffe twakula naye okuva mu buto tiyalwanako na muntu nti oba tulwanaganye ng'abaana boga ntulwa wabula okukola eddalu eri bwe rityo yava ddanga era muntu bagenda ngaawo kunaikondawo waggulu nasanga ebidomola nagatwekifo tusona ffe tusena bagamba nga muntu mukyamufu talina nnyo muntu gwatyawo kiyitirire okugyako omukadde mawulisia yamutyanga nnyo aliwo yenna omukadde amuzaala olumamayatyanga maama nnyo ate ngaera mukwano ogwennyo n'ebigambo ebyo byabadde asinga okwogera n'emboozi ne mukadde naye yalinga muntu wa mboozi nnyo ate muzeeyo emirundi yalinga si wa bigambo
tata neye mukadde badde muntu wongolo sekano bera naye ne musibanga munyumya na kunyumiza kanu ngira tamale bwabadde kuganga tusobola kuubalango line tamale ngabadde mukwano gwange nyabadde bulaza wange nenga mukwano gwange era lwensembye mukubira simu naye nensonga songa nagala bulaza njadukola kabyo atulaba mbiyambako balala naye ate ngo betukuze wetuzaalidde katulumiddwa nnyo kwekafeisinza nakunyonyola kubanze mbadde nyina byemmaze omuteekamu nga ngambye kamala okusuukamu njadde kutereereza waberedde mu kaseera akazibwakoobulwadde obadde oyogerako konyina mukubira essimu lwensembye mukubira essimu asikali yagikwata bodyguard enangamba tojja kusobola mulamu era mbadde nesuubi nga mayibwa anasuuka nja ojja kwogerako naye katulumiddwa nnyo gova ku muntu wemu atandika okuba nga muli bebi nga muli babujje nga tuli bato nga tubeera wajjajja eri ebyerima muluwummula nga tujja ne tubeera wano John Sali oli lugwaguzi mukulu waffe oli yafa Kafeero Nakanjako Jane oli Kampala najja nankumbi wetwakuba kikosi kati awo kati tusigaddewo batononye bwetwabeera ffenna okuva mu budde kiyinza butalumu ebeera nnaku y'amaanyi era kaba kaseera kazibu nnyo so okuva dde omugenzi yali muntu mukyamufu nnyo ate nga mwerufu nnyo tamale nga talina kintu kyatagugamba muntu oba kimunyiga obamuzayinga oyo abadde amugana nga muzayi kino ekyo kibadde bweki kati ye nalabanga amuyisizaamu aba naye nga ye kyamugamba kyekyo kyekituufu kuba twagenda nga yemmanga okunona emiti eyo nga waliyo ekibira kyakalitunsi tunona enku tamala enku nga temuzireesere zonnaagati ebisigaddeyo binene ffe tuleeseko zetusobola ebisigaddeyo nga teyeekaka nga yetagamba nti muzee zino zetuleeseko zetusobola ebisigaddeyo binene abalaba n'abinona abalina kumanya agasingaagamu entonotono zetusobodde okuleeta ega nga ye talinayo kintu kyakweka nti batwakoze embeera eyo so yabanga freestyler mu bulamu bwe ate waliwo omuntu kwegamba gwolabye obulabi bwoti kati nga mwabe Kampala mumulabye ne mumwenyumirizaamu ne mumwagala naye kakati oyo omusajja yo mulaba oyo wekikooti oyo oyo twabeera nga tuli batomu nga tubeera ffennaabo kati tumulumiddwa nnyo n'okubasinga mmwe ate nammwe mumulumiddwa naffe tosaaliddwa nnyo okumuviibwako naye ffe atetebereza ba abakuze naye era nze nibadde mutera okuwulira abantu nga bagera simantamalemendi yakolakoao yasomera wano simantkakanga byonna bibawa ebiboziboozi bifu tebigattabiboozi ono akunyumiza bino tamalemendi yabeeranga gende simatamalemendi yabeeranga gende simanya muganda we abeera gende nibatuanga byebogera byonna tebamanyi gyemwatobera nabulamu tibamanyi tibamanyi nga tibamuberanga nn osanga omuntu ngaataddeyo ebiboziboozi yali wa dp simanyi yali wani ate yali walemu nze tamale mirundi yajja wano omwana lwe yafa salimusale naweereza wamabugo wano kati nangamba oyo musajja olaba salimusale mukwano gwange kuva dda nga akyali mu nsiko nze nasooka omutuukako nga bakyali mu nsiko nga bali mu nsiko bwennyini ngaye akyali mu lipoota asaka amawulire gali aga munno ka lipoota talinamufula nagamba oyo musajja namutuukako nenkavalinga amawulire nengaleeta nebankwata n'okunkwata nti okolagana n'abayeeke kati biri binenkolagana eno gyabadde nayo salimusale byamabega nnyo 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 si byaffe byetula kati ba bantu balowoozanga nti yali waabwe kuva dda n'abaddukako n'agenda mu NRM naye nga yatandika n'abasajja abo eyo nonsonga nkulu kitegeeza akuuma emikwano kati bwagenda okuva munsiko okutuuka eno nga bamumanyi bagenza okukwata ekikwata gavumenti nga mutamale mirundi salimusale amumanyi ate naye nasigala ngera mukwano namwatulira yadde ali mu gavumenti ya mikwano gye bulungi nnyo sokale lunaku lumu yajjawo waffe nangamba brother nkubuulire abasajja bwe mulabika muli ku ludda lwabesijja biki naye nze ndi eno nze kambeera eno bwe mubeera eno bwona aba weekigize mwe munanyambira eyo nange kansigale eno nga nabayambire saidi eno omwa tugabane mubeere saidi eno nanga naye omusajja eno mukolera emirimu gye naye ate tasobolera kungoba ne bwe twawukana kuba nze nsuubira kufiira mu gavumenti eno
kosi sobola baduka kaba sajja ne bandeka wonga ndi mulamwera ntekwa kuba mukomera obukubera ku mbere enda ekyo yali akimanyi nga akimanyi sobola kubaduka ko kubamba demu na webanga demu singa mbamba vudde mwera banda bango mulabe wa bwasinga sukati mungeri yona yali nakobe ku mbira kubera mu naga kambere na baba sechi kale katusabe mukama abagumie era embeere eno yagigaba era yagijjawo kale mukadde wange katusabe nti buli kimu mukama mu kaseera kano akiteeketeeke era akitambulize eddala bulungi mu mbeera emu oba eri mu mbeera endala bakyagenda maaso n'okuba nga bapima ebipimo eby'enjawulo mukadde wange era kitalo nnyo kitalo amannya gaffe amanyi Paulo Kafeero gw'omu ku abo abakula n'omugenzi mu kaseera kano w'oyimiridde oyimiridde ku nju ye ey'olubeerera kituufu moments kizoogamba nti ndizijjukiranga era zirirwawo nnyo okunva mu bwongo bwange olwa munywanyi wange olwa muganda wange Tamale Mirundi Senior. Tamale Mirundi Senior kyemujjukirako ennyo kwe kuba omusajja omwesimbu, kwe kuba omusajja alemera ku nsonga, kwe kuba omusajja asobola okulabako ekikyamu n'atakwesakwesa abadde akigambirawo nti kino kikyamu. Ebbanga lye mwamalako kkono omugenzi yali muntu kikaaki okusinziira ku ffe bwe tubadde tumulaba ku mitimbagano ku mainstream medias TV ne radios ez'enjawulo nga tulaba ng'omusajja omukambwe. Omusajja tabadde mukambwe, abadde akambuwalira ng'okoze ensobi ku kikyamu, abadde akambuwala ku nsonga ennungi era abadde musajja mukakkamu. So tabadde musajja wa kifaananyi ekyo kyabadde alabika ku TV. Kuba ekikulu ku kyalo kuno talina gwe yali akubyeko luyi atuuse kufa nga takubyeko muntu luyi talwanye na muntu nga tikitegeeza nti yabadde muntu atuuse okufa wano tiyazzaako musango na gumu nti musango abadde musajja mwegendereza. Nga bwe mwakula omugenzi bukyanga muva mbuto mpaka leero mukama wakkiriza emirimu gye gikomereero kiki ky'ogamba nti omusajja ono yankolerako ekintu ekifaananako bwekityo bwe nali nga nnemereddwako obulamu? Nze si kimu kati nga nze omuntu si kimu kuba ebintu bingi nze nsaaliddwa nnyo kuba badde muntu ayamba mu kuyamba nga bw'ogenda akuyambe mu kintu ekyetaaga okuyamba ng'asobola okukuyamba naye tabadde muntu asabwa ng'ogenda okusaba obusabi nti mpampa ngebyo tabikola kitabyagala ng'ayagala nnyo abantu abakola kuba nze mbadde musaba byakkola nagezaako nnyo era nali mukozi wano nga tutaddewo n'akayente faamu tugenda kuleeta ente zaffe wano tutaddewo ebiyumba by'embizi embizi tumaze ozireeta webaganye Kabaka kugenda e Bugerere pulogulaamu nekola ki mbere 12 awo webaganye Kabaka kugenda e Bugerere pulogulaamu y'okuleeta ente eno n'agisazaamu olwokuba abantu baali baagala kutta nnyina baava eri nga badduka bajje batte nnyina baali baagala kutta maama ate lwa bizibu ki obwaliwo? Kati so abaali tebaagala gavumenti bateekawo embeera ey'okwagala okwekalakaasa nti bano bali ku gavumenti babanyigirize bajja badduka so nebaleeta nebatulemesa ebyokulunda ente zaffe nebisazibwamu kuba nali mukozi wano nga nkola ng'ate muganda wange era nga mpadde omulimu nanga nti nze sirina ssente zaggaba nayekola era nga bwe nvaano ngenda kwokera awusi ali nagamba genda okole genda okole. Abantu abasinga babadde bamulaba ng'omusajja omukambwe mwe nga abaakula naye kifaananyi ki kyemusobola okusiiga? Abadde mukambwe ku kikyamu, ku kikyamu kyonna abadde mukambwe kuba abadde tayagala kintu kikyamu mu ngeri yatadde muli wanguzi muli ankuzi abadde mulungi yali tayagala kintu kikyamu kubeera babadde omugamba nti bwana Tamale kwako sente zino nkolere kino nanga nti agadaga nedda nti ezo sente zoyagala okumpa zikolemu ekyo kabadde tali ku byanguzi ebyo abadde straight abadde mwerufu nnyo kale katusabe omukama ayongere okuba nga obaoli awo agumya abo
abasinga okuwangalako kono omugenzi akaseera akanene era aba bayina memories oboolyawo empitirivu mbongo bwabwe ze batasobola na kubanga batunula mu kamera ne bazitunyumiza naye nga bwe badda mu bisenge byabwe bafumiitiriza ne bagamba nti Mukama otuggyeko omuntu gwe tutasobola kubanga twerabira otuggyeko omuntu abadde ow'omugaso era omuntu omunene ddala mu bulamu bwaffe. So katwongere ku bwongezi kubanga tusabira omugenzi tamale emirundi omukukunavu ekitangaala kibe nga kimwakira n'ebyo byonna ebyamusobako because nga omuntu ekitonde kyonna kisobya just Mukama tumusabe era tumusabire ennyo muganda waffe tamale emirundi ebyo byonna gy'alaze Mukama amusonyiwe ebyamusobako. Mu kaseera kano enteekateeka z'okuziika omugenzi zigenda maaso era nga bwe twogerera buli omu ali ku mirimu gye ba engineers abakoze ku nnyumba ye ey'olubeerera embaga ye emusiibula olwaleero lwekolebwa era ng'ekiro eky'olwomukaaga ekikeeseza Sunday olunaku olwaleero kyekiro omubiri gw'omugenzi tamale emirundi omukukunavu senior we gusembye okubeerako ku nsi eno tulisisinkana mbulamu obuddako bwe ziri ba interview nga munnamawulire munnaffe tulizikolera mbulamu obwo obuddako naye mu kaseera kano tuselebratinge era tujjukire nnyo ebirungi omugenzi omukukunavu tamale emirundi byatukoledde nga bannayuganda bwe tugezaako okukugirayo history w'omugenzi ndowooza n'olunaku tulukeesa nga tukyasoma n'omuliro ku kamera guggwako ne data gwalaba embeera eno ayinza okuggwako ky'olina okuba ng'omanya nti ebigambo ng'ebigambo ku mulamu era ku mufu bisigala byogerwa naye kiba gy'oli okuwekenneenya n'okusengejja n'ogamba nti naye kino kye boogedde kisoboka kitya kino kye boogedde omugenzi yali asobola okukikola oba yali tasobola kukikola bangi kummwe engambo muwulidde nnyingi era nga ebigenda mu maaso ku mitimbagano muwulira bingi obutambi bungi obuvuddewo obw'omukukunavu tamale emirundi nga bukomawo ye kennyini ebigambo byayogeranga mubirireetinga ku mbeera eyamutuuseeko mu kufa kwe. But as of now, nga Vicky Exclusive Family, Vicky Exclusive Media, we are here okukakasa nti tukuwa current information ku ground. Gwe kennyini ojajinga ebigambo by'owulira bye wawulidde bye baakomezaawo omanyi interviews ezimu ziba za ssaawa nnamba naye olina atemamu clip ya second n'otasobola kutegeera kiki eyayogera kye yali ategeeza mbulambulukufu bwakyo. So mukadde kano era mu kaseera kano ensonga zikyagendera ddala maaso ez'okuba nga bateekateeka ennyumba y'omugenzi. Yes, engineer ono ye sigenda kumuddira naye nga nkozeeko ko naye emirundi mingi. Kisoka ti musajja muzimbi mulungi ndoza bonna bazimbira oboolyawo gye bagenda batebenkera mirembe enginiya nange naligambye kankwekwate onteekereteekere eyange naye ate nsaba nnyo nange mbeewo nga mpeereza bantu nti ono ye yinginiya yateekateeka ng'ez'abalala saagala ate gwe oteeketeeka eyange embwangu. Nsaba wakiryo nsisaba naye nzikiriza nti gwe waalisoose nze nkwagaliza bwagaliza. So kale tweyanziza nnyo tweyanzeege omukutu Vicky Exclusive amanya bampita Vicky tusinzidde kaliisizo gwolina ayagala okubeera nga ojja mu kwenyigira mu kuziika oba okusiibula mukwano gw'abangi omukukunavu tamale emirundi bw'oba ova side ze Kampala bw'otuuka e Masaka kwata Mutukula Road bw'otuuka ku Mutukula Road vuga straight kilometers nga 3 mu 5 kwa 3 ojja kuba otuuka e Kalisizo mu town then nga wakava e Kalisizo mu town ojja kuba osanga amafuta ku mafuta agaliko ku maasa awo oba bagayita batya erinnya linneerabidde then obuulizaawe nti mu maka we bazaala tamale emirundi bajja kuba bakulagirira bulungi nnyo era nga ojja kuba osobola okutuuka amaziika ogakwate osiibule mukwano gwo omukukunavu tamale emirundi siniya mu kaseera kano eyo y'embeera gy'esobola okuba nga tubalipootingira era nga tweyama
okubawa ebintu byonna ebigendo genda maso mu kifo kino. Tumaze ennaku nga tetwebaka abato mu nnaku eziwedde ez'emabega mulabye waje tutambulidde baganda bafe ab'ekiteezi mpaka na kakati emyoyo gyabwe tukyagisabira Mukama ajiwe kitangala ekyoluberera ate mu mbeera eyo n'ebino eby'omukukunavu tambala emirundi siniya webyagwirawo. So bwe mulaba tukoze oluusi ne twogera ne tuseerera olulimi mukkirize era mutusaasire nti bambi naffe tukoowa naye olw'okwongera okukakasa obuweereza bwaffe tuba tulina okujja ku ground ne tumakinga sure nti tubawa embeera yonna nga bwegenda mu maaso. Nze Vicky, tusinkanemu updates eziddako mweraba.